Buli lwakutaano mu mawulire agabuutikidde beerako nnyo ne bannaffaabo abasiyoba seeds. Bwe tweyongerayo, abakulembeze ba disitulikiti y'MPG basabye ab'ekitongole ky'ebyenguudo ekya UNRA okubawa olukusa beekanikire tulakita basobole okwekolera ku nguudo ezibafuukidde ekizibu. Babyogeredde mu lukungaana lwe babadde nalwo olw'okubaganya ebirowoozo ku mbalirira y'ebyensimbi ey'omwaka 2023-2024. Sente wa disiti MPG Martin Sejemba lajani ndabe chitongle chikule ngudo kupolu kusababe inga vika nikira tuakitezi kusipa mkule ngudo kugira vino wabade mulo chiko mkubaganyi virozo kumbali la ebensi bila vino mwesitu bila vino mwena ulebata kese kuchitabicha disiti MPG ukubatoche mbajeti yomako guja mwibasosu wazambade mkule ngudo wala wana sente wala gido kusimuze wukali ino tuakite ya fa nga chizinga mizemi ni mchi wakanga badisi kibali na lukusa lujikanika chinga okutuko lukudo okulukula nebitu ya wakisie kula service ye byuma binene biba tereshura kutambula twawandika dane komiti ngati ngenda kujokula sente bategeza ne sente ziva mu government itono nyom atezirwawo kuji yobira ko kusankusomozebwa na dala mu bweleza tene sente tuneziwewa pati wano juice twaba dene nsonga pati nga ku town council na magombolola wansi nola bantu bafuna financial ya bafuna obukadde butano okula kungudo nganya tuwa kita inajita mungu isi ngati wali sente zigenda kunyiga kono mbako wa mokuta nothi rechi ya gam asewega mintu kongiro kufaya nyona dala kusonga yungu ditana sabadisi tewewe obinzi okubena kayika nikile byuma biayo abantu banji bavudde Kampala ni mbitundu ebirala nibegata ku mpiji na hii government echatwala mpiji nga mpiji oli traditional tuloza nti government yali tadde amani ku district MPG nejongera budget aba kulemeza bazo nyivuna dala mungeri obwereza je butusiwe eri abantu kubadde ko sente bwegombele kiringete jimi kasozi ne yenye midulo ku mali kisira ngatala banka atwale byemizanyo mu district ni chaga mi chivide ko byemizanyo ku de mabega kulimbize mwaka ku mali kitundu nze bino byona byona amadesi bila bako so nandi agadde nti abana twale ne bate kamu byanjigiriza byo kabi byo mu kibina ne wabula ne byemizanyo ne tubyongere mu amanyi bazongeza nti yongeje bayiga sem amagombola abiri bakugire sente yige dokula amagombola abo sente zasi ganga sije town council na patize zijja so ministry e birenge ko stalinga nyo nyo town council ya kubredinga ba magombola zitu kwa town council bala zikula services nyingi na abantu baba byongoro bunji atekira tekira district MP jinsi byacha us anyinde jivide ko kulokole ngudo Chiyokana atakize na jomu kiso mwenye mpiji ya gati idwa kutuntundi ya Kampala. Obachite Kampala Metropolitan Area. Echendi chaka manitia kutumuli mkula kuna na mpiji yonu kutualiza wa mwamu. Mpiji speed kwe kulida kati ya amanyi. So chitakeza na uwe tafu uwe ngudu uwe yongeda. Ngate budget. Ngate tinakola chi tinayongeze. Wanetu suvila. Nti mungeri jetuli ya wamu Greater Kampala. Ngude zimu tugenda batu zikola kumu. Greater Kampala project Agnes na Juma ya kusaki degree nakutegezeza ke mabega kao nti tuina omukungu w'ebyobulamu Dr. Daniel Chabainze gwe tugenda okubanga tuwaya muna ye ku nsonga ezenjawulo ezikwata ku bulwadde bw'ebola ne kudaki kazi nabiri mu musambu ezakaita kusawemu tugenda ku mulamu ate oluvannyuma nkomewo ne Dr. Chabainze tuogeremu ku nsonga ezenjawulo ezikwata ku bulwadde bwa ebola.